Twanji mubulamu obwabulijjo bagenda mu maaso n'agamba nti nze okunkozesa njagala bankozeseeyo ebbanga bwe liti ate oluvannyuma nge ne ntandikewo ekintu ekyange oba ngende nange ntandikewo okwekozesa olunaku olwaleero mu magezi mbyenfuna tugenda kuba tukutunuulira biki bye weetaaga okuba ng'ate omanyanga tonava ku mulimu gwe bakozesa okuba ng'ate ogenda okutandikawo omulimu gwo oba okutandika okwekozesa. Basebo ne banyabo tubaaniriza nate ku GUGUDDE TV. Amanya nze Brian Ssennoga. Era nga bulijjo twogera ku nsonga za byansimbi business. Ennaku zino waliwo okweraliikirira n'envuvumo nti ebimu ku bitongole abakozesa bagoba bakozi. Abalala kwegamba embeera eri awo tetegerekeka. Wabula omuntu omu yavuddeyo n'angamba nti ye asuubira omulimu agenda kuguta yeetandikira ekikye ne mukubira mu ngalo. Ne mwebaza eyo decision yibaita kongola ziga na yekwe munange njagalo kuwa magezi ndi tota mulimu gwo okuja kunga kugambye ndi gute obulamu awatali mulimu buzibu nnyo ekyo setagana kukinyonyola nnyo wabula singo obeera ku mulimu gwo salaried income weta gobereyo ne creative side job nti we sawa biri ku 10 nemu zokola ewa mukamawo bwezigwa bera yone ka hasoko nti after that waliwo chokola ekireta ku nsimbi endala ate waliwo ne bisere yimu ngosola no chikolerawo ku mulimu gwa mukamawo. Take for example mu bitongole gye tukola osobola okuba nti gwe buli ku makyalo ojjayo ne busumbuusa abantu abakwetolodde bwe banaalya ako kayingiza ensimbi nti gwe buli lw'onojja ojjayo n'akachapati abantu abakwetolodde bwe banaalya ekyo kye bayita haso mwebale nnyo. Tweyanziza nnyo omwami Brian Ssennoga. Waliwo omwami omugagga yagenda n'ateeka ku mutimbagano n'agamba nti teri muntu afuuka bilioneya nga bamukozesa bukozesa wabula abantu ab'enjawulo bavaayo ate ne bamugamba naawe w'oli awo wasooka kozesebwako ate oluvannyuma awe wajja ensimbi n'oba ng'ate otandikawo ekintu ekyo ekyakufuula omugagga omwatiikirivu.